Nze wa Sue Emmanuel, mujie bale koje mkwasaganya mulimu kya tuliku byansi reloaded. Bulwa kusatu nolo mukaga aduwa dokutusako byansi. Mahadi muza ku bantu. Bala musiza akonje batukobelela. Okay. Ku Uganda lifestyle manya nze mahadi mutebi. Okay. Bagaze kwa okulungi. Ya, je bale kuse. Kali so. Ogambo tya. Alhamdulillah. Obulamu. Obulamu bulungi. Ya. Mpozi abatugobelela bo. Mbabuza kubuza mujie bali koje mtusa kengalo. Okay. Mwasuze mutia muli mutia. Okay. Kachilizo baga. Biansa kutusibwa koba nafe aba Rose Construction. Ziku zilo msavu. Mnana mnana chiyana mnja. Savu mwem chenda mutano. Ya. Baja kuya mbako. Kukule wikanti ukua saganya. Vyo kuzima nevi nana. Bado unye. Kali. This time around tunye nsonga. Inyaka kutusikasingeko. Nsonga za iani. Winnie ne Kadidi sakone Jane iya yali wononga mfumbo ne Winnie then time we atoke chisera of course wavu ngoma nyoba vugo Uganda kutambua abantu banji bau kanyi batambula ulina kangene mano nyeze kasente iya na sala wagi nanonyeze muwala we Winnie ne Winnie sente Jane ne Winnie bale kenti ulambu kwa lachi ubeda bulungi. Atuko of course bakora bizete bakora butono na ye when time goes on ebitwe binokola chi okutambula so yabera ji yali ebweru ngapoweriza sente bakoza maduka akagenda mu ebintu bya masanyalaze omwana asomye ko nebidala na ye makati okulamu kaputambula abachara abantu omchara yasalawo okufuna kadidi nga boyfriend we. Ekisoka kya bino nga sinana kubuuza lwaki abantu bali akitinga bingi kanyalikire ku gwenyumiro ebyomusegwe nnyo Kadidi ono musajja. Okay. Kadidi omusajja ono omumpi abantu bangano bayita abampi nekyabiraki sekito naye kyabali nesikito. Okay. Kare, that young boy. Tari aba muwanvu. Kituufu. Bwe kisubwe kirakisha rubanga amakozi kwa segregation nenga muwanvu akati emba bintu bintu kale ekyo bintu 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 oba onutasana kwa galagundi. Okay. Ntubona sana kwa galagundi. Mm. Kwanga tufunye kapo zenja ulo nyiji nyo. Okay. Nambutufu ono serugoti ngonaringa chimbuti. Na inga beya gala. Mm. Nusangoli ngono mukade ono mvubu kanenga bakulachi. Beya gala. Nusangono munene wati nga kano katini kwe katikari nganze nga bakulachi. Beya gala. So ebintu yoku wa galo ebya lavu. Tebidi yuko saizi. Tebili kwa miaka, tebili kwa kala, omuzungu wa galo mtu gafu. Mm. Na mago ina galo mtu gafu kagongoro. Okay. So nti, techili kwa gala. Wakwanti, ngago ganti, nubamu eche unyisa. Okay. Uwe chita sangika sangika. Mm. Nti cheche unyisa uba, choizo ganti, uli omuchi mkubi yechukwe. Mm. Nti kati, kusaizi ya kadidi nebo yenkana, ne... Nomuchala kwa ya kola chini. Kwa ya aliko. Nti olabi dadalanga. Inja ulo nene. Olaba bilinge vita kwa atagana. Na ye chilimu ye chindu ye chilimu lavu. Uwe chilimu kwa agala. Okay. Anza stela nyobi wakanya. Bulichimu chisovoka. Kastawa bao insonge itiwa lavu. Uwa ye chindu choku agala. Bulichimu chisovoka. Ida siche uunyani. Abatubangi mebo zanti. Kuba antubo nabona. Mm. Amedisti. Abasajia wanaba likupa kupa. Mm. Wini ya ndiba dago kane kadidi. Mwabaya yali nsongaji. Mwabaya mweme mbe wa ino genda nae. Notyo. Chisoka mtu vya wini yali yetagati vya alibi inji. Yali yetagati. Ya ino msaji anga mwere za sendi. Nga yetagati. Chiteke za yetaga msaji agenda mwa sendi. Katimbuze chibuzo. Mm. Hawa chiteke za yetaga sex. Kani kadidi justice. Kadidi asolo ku okumatiza wini. Anga kadidi kumbela ze mtu asolo kina kuda ze za wini. Mm. Anaki msaji maragwa jofuna. Watch the game. Mm. Kati ya mufu nanga chimanyi maybe ono taina chali nyo financially. Asota mbi ya kontroli za ange ni mwa chenja gala. Ya sexy si manyi. Chicho tamanyi. Siriko jachimbo wati kula mwebi. Sonyo wa mbatiza wata mbatiza. Ya tobi kula.
Simani. I didn't make a question to Sister Savalada, so I see my young man. I want Yakaku. But it's Simani. Well, what is what I'm Matiza? The other girls in Galina here, and I'm watching Yahoo. Yes. Okay. I won't have your room, Lukakati. I'm sad, John. You have been done by your family, no Timagoguna. Obuchamu buvawa abasajja bano emumbera je bayita mpogama chenyalo sokubuza trust trust love eyo faithfulness eyo eyabantu baleke Uganda obe Uganda kubanna wabali abatoba olina agenda mile 15 agenda kunonyeza obulamu obuji nakuleka wano ku ground otereze ground lwaki abantu tebakyali kwenkanya it's okay that dala mu busiramu Vanzi ni jinsingo kumirwa jengo pedela. Ebimu kubi leta, ebimu kubi kilizibwa, okubera anga divorce ebera o. Kwe mtu okubanga atambu dorugendo luwavu, nagena kumare banga dene, natemula wagana. Okay. Eche chintu chisolo okubanga, chiteka o divorce wakati wamu. Nchwa mtu agenze ebwero, agenda kumare miyake satu ebili, ngambu tufu gula atoja gumikiriza akolechi. Akomewo nga tofunye musajja obanga togenze mbikwa bya bwenzi muhawukane osigale byo na yakole ki ndi bibiye ekyo kuba nti muyina abaana oba omwana tekibajja ko kuba nti musokula bilero muki omwana oyo nga temuli mwenanga bafumbo okay. Nena asigala nga afuna obuyambi bw'omwana weziba fizi nga azisasula okuba kulabira nga akola ki nga akolabira waba asimye nawe asokula bilira na yenge ekikulu ekibeerawo nti nga mwayokana mu mbeera zaaki z'obufumbo kubanga tukirize tugaane kiba kizibu nnyo nnyo naddala ku bakyala asigadde wano mu Uganda okugumiikiriza omwami agenze ebweru n'atafuna mbeera eyo ya kuweta bbali ekyo kizibu nnyo ne ku musajja era ensonga yetya yeemu nti kizibu nnyo okuleka omusajja Uganda gwe n'ogenda ebweru Noko mongo za kwe kumi. Dechizibu. Echo cho si chogena anti wakubachi. Nengwe choma anti genda. Nengwe chima anti. Wanaba kuagala. Jaku sigala kuagala. Elo jakomo obele mchala we. Obokomo obele muami we. Nengwe choku gende bali. Tochikola ki. Tochiteka walo. Wato chisula bali. Okay. Ntike misile bisinga. Abantu wa gende we. Ate ye. Mosika sa solo kwe kuma. Wange mbeera zayo si nyangu, si zinyangu okola ki, okubaliga baliga, ne wakubadde era bakiremerwa ne bafuna engeri gye bakola ki, gye bakikolamu. Naye nga basobola okubeerayo emyaka ebiri nga teyegase na ki, na musajja oba nga teyegase na mukazi. Naye ono asigadde Uganda, ebiseera ebisinga kiba kizibu. Era n'ogambira nti abamu wabanga mutuufu akkiriza naddala mu mateeka mu busiraamu baawukana. Nasigala okulabirira omwana oba abaana naye nga tebali buki okwewala ebiyinza okukola ki okuddirira so kati embeera eyo nti twewale nnyo okuteekawo embeera ey'okukemebwa nti ogenze okema mukazi wo gw'olese ogenze okema mwami wo gw'okoze ki okuggyako ng'ogamba nti anze mutadde ajira akola by'ayagala we naddira tukole ki tukwatagana aiguni era kyatandikiddeko alina ngamba nti ku mbeera gye tulimu economically mu ggwanga n'ensi yonna Nti omuntu wadde omwagala love weri naye ng'ekibalemesa ki sente ate nga sente erina pushinga buli ki nakifo alinga ngamba nti abantu tebagende nga kunoonya sente olwokuba bakuuma omukwanaekyoima badde nsi bakigamba pia wabola bagende Dubai okukola luddawa bakyakubya boyfriend esimu oyo olina omukatingeo nga wakatuke Dubai bundi nsi bakigamba kasi olinye nyo olina ogenda okukola ebweru oba ofunye life empya Ni kampala byesojo njaku do iye kampala endala. Na iri enkado jibadde mwe kulemerede. Kitegeezo yitaga abantu apyambula mu. Ekyo ne sikiriza. Proposal abantu bali married. Omutaya ogenda nga muzadde mu mwanda. Iye gwete sigifti jo mufunye. Teri kidala. Kuzi omuleka wonga tayina mwana mbo mwiza sente bo babujegabo. Na ye mukata kuzaidi bale wa kulya sente wa dozi sindika. Wedi yakuwa de kidala mu mtu kyetaka kunsi. Elazwa zibula mwana kustodia. Ne uvamba alisunjaya akamufula ngenze kweru kola akuba kukusinzi. Omukazi utafana musajja, musajja wabasi mwenzi. Obali misanga kinda mwenda because yita kwalibwa. Niyo mukazi ni wabaye 10 ajya fula musosi kama obugambo buli kasera. Obo kitegeera. Olibo tewa famu tuwa tukola na iya genda yebweru. Ne kunoka twagenda uwe tumayinjali. Twasanga yisa jali neiba.
Tudo daí não ganha o angol, de saber o que é, mas a daí tá nesse tiro. Mas nem para ele não me era aí. O que chega aí? Nem ganha quem está do Dubai cola. Diário. E a mamãe daí está sabendo como. Tonga bagulho não. Ah, é bem que. Só chega a mudar o meu. O lugar não é produzir sangue. Só que o que aí onde omuchaya wakubwa ina wewe, niwa mm. Baga simu ezi muti magwe. Okay. Ate ukofutingu wa basaji ya vinja ulo, mbaliko iba mugamba. Ate mkazi alingwa la wa esati, mtu wa mloje mfitinga. Esati juu ya kade ya adidas nange sobo banga njia gala. Okay. Chichifula wakazi ukwila wa mutawane nyo adidas. Mbaliko na kule yase mnawe na ujibule. Ochitegira. Mwoya mbade na yuki, nange sobo banga njia gala. Okay. So mkazi uwa matuja wa bere dene wa aliso. Ezo inaibu negu yali yako zechi. Gele ya gana. Na uomuleke deno gina dafuna fiti ingi. So, chukuta ina wako zali domana, ya gift ya wako wade ya mani. Nyimtu na musa alamu, mulekano nye future ingo. Elaba nosendi, bali yali yale seye umane waka, na business itambla. Na ye, katufude kwecho. Omuguru ono mchana, boyfriend. Otu kote kusula boyfriend, omuletane waka. Abane ne dembe. Ani? Omukazi. Tosa data swa kwa gari ya kadi dibari katamlezo. Aitu ulide, dembele ya alina. Nti maa dingawi ya gami itunu, yali ya soo mga mbecho kola. Ok. Necha ya gala. Nti ya chaichi mwongeru mga mati jangua. Jangwe waka. Nchiba chizimu nyo kwa tomusaji ategira. Nga kwanyi. No mga mba jangwe waka na kilizanga. Ategira bulu unji. Uwechi tegira. Ema mwa ba yotero ukuenda. Uwechi osoro kunjulida. Nti omukazi okuyite waka na gaya jangwe waka. Chikalubirira nnyo. Naba kwa dereza lide nyumba gazi ajesa sulira. Obo chitegeye. Chikalubirira nnyo ogende uwe. Zani gogo gamenti jangu. Wachi lo mtola muloji. Atiste muloji ya. Nzo ya kati mwabezi mvitegeye. Naye kati chenge chemba deza okulaga. Sasa kuzili walila. Nti olyo okunganyo obugoye bwene pale za yamba da story munju yo mukazi. Ntumanya levo kwa kola chi. Kwali ne kwategerera. Nti ebisele bisinga musajja wati logeno kwesanga nga geno kusanga si ya likenyo vange mbeera ziziya uwezi cho uwezi cho chizibu nye mkazo kupasuri nga tijangwe waka kudiri chumutu ya tazimba jyo tazimba nti ogendeyo ofinyireyo mugongo chiva chizibu nti ebisele bisinga chofala nti abachala wanulusi cho isi za kwezi chelo kubendi nadala mkwagala nti ate ye wayagala abaya kozechi abaya gadi nti ni wawa koze cho isembi wajuloza nti mtufu timugwana ya sigala kolachi ate chitali kumusajja musajja asolo kwele keleze chintu ne wabanga badaa chagala nti musajja ne wabadaa kono mkazi ya atia nga mtufu waluwe chile mesa aso mwele kizanga mtufu mundi mwagala na ye mbeda ya kolachi ya mune mesa na yu mkazi ni wabawe mbeda amazima genini ya kakana kozechi atukize chiloto chini kati ya uzivu wa kazi uli nti yebwa ingile chitwa bachi ingi abachi ingile yeba sazeo zani umusajja nti kati yebele yebele kati ya lito jamujozi nyo azizenga ze kwa galama ahada tukatani kukusonsi kwa moro ugambo wenga chika didi umusajja inako so umusajja inako umuchara goli kuita makaga bao musuwe mwila na vinji because avila musiru wachitengira umukazi itapa musiru umusajja avila musiru yes that's why the kubanga yenda kumukomosaje nene bya go mwesiga. Ubuvuga bya mujega. Trust ye sokaje minyi bate yesiga gwa mwenda ko. Wo chitegera. Chitegera. Katiza kwa mu mwezi trust. Achimenye mbakaga bawa zem. Are ngweze ntatela kwa kala muwala wo ba muto. Chivuna chiya babula binti. Mtu indanga mwezi tena funa trust. Ina cha ako zo bochisubira. Tutuweza kodi ya mubiro mutese jambia. Wo chitegera. Ninya jo kutemesa twale bibi. Katumusajia umuja java dea mwese mbakaka bao. Atumuni mwomu walo mtoko kukwe. Mwoshi tegele. Musubila kolaji. So chukuta yu neo mkazi nga. Yafuni mpila ya yogo enzi. Chaichi mbwa adejo. Mibi ya nyumiza wakaba alanchi wenzi. Sibu loni mwespecha mbakaka bao. So kadidi nga yesi na chindana mugamba. Iba msembeza chila ainofuna. Lagina maso nejo. Halimu future yu. Halimu future alitamu. Mwanga by the way. Sichogera mbubi kubanga waliwo omuntu anzo chwanjo ko chogedde mbubi amukuvumba mukukakanya. Ne waliwo ema katingo oli wano. Ngeza bugeza. No from kiso kusinkana zali asani bo mukazi omulala yenna. Gubadde tosubira kubera muki
mugabuzo gwato subira kubantu oliza no mufuna obanga ali mbiroto obontegera katika didi yali mu biroto kufuna omuchala ajude omuchala ategerekeka kumbera zingabo yakola chi ngabo yakula obanga bwali nti ye yali orede mu future ya labanga kutufi chirote chikoze chi kitu kidide kati yele yita yaga kumanya bizikoze chi bisigado bageze munju ya musajja ye yali yatuka okay. Kati go mchala go ino kwenonya nimbu tufichenko la chichamu mtu gwende kwa imutufu alinaje antwala mfuna muchi ibyo go ino biroza ne ye yali orede amazo kuyingira wa musajja akola chi janonya na ye ebisere bisinga kino abasajja bayino obunafu nti gwe mukyala woloza ategeera nnyo okumulekera gaku y'abantu woloza tasobola kubeera nabo omukyala ebiseera ebisinga abantu ombeera okumpi mwajja akola ki amusaana amwagala nti gwe n'obojja eno mukyala wo ngaoloza adde ava mu kalina n'omutwala eyo mukyala ombusiisira looza mutajja kufunayo muki ajja kufunayo era mbusiisire afuna akola ki amwagala then era kidabulinga ne ku bakyala oloza mbao wa bei nya kwa la mbanka mwofisi obanti akolo mlimo kwa bei tajia kwe bigika au sigaro ajamu eva kako gwene kao gapo ezo nerupozi okay. Oloze tino mbao mtu nyo okweva kana ajita au sigaro ajachiko mina mitu ya hapa ni ngambulambu abantu ngaba no trust ni no bilangu mga wakode dida chite kwa future ya bali jia maso sima chiga maima mindi bichuse digito bichi nila ifu njini ya chuse okay. Kati kukwanda kwa njini option zingini wa chitegeira njeziri wa sewe kuitaga simu yungu funo mkazi boya gara kituwa njini chitufu echo chitufu awa mkwada obo njini ya option zingini sebi jebi yeja anti tatawa kwa tanda bagi yakunu sina minzi yakunu wa chitegeira tatawa kwa tanda vila zibiange vikomi la sifu njaku uwezi kuchangwika kwa wala kwa mwa kwa umute mbapuka wanji waka wangara kati option is they are very many okay just need your phone ngulo funo mkazi kwa kula chini goya gara so vini vikenda vichuoka ne pace asante kwa kwa mkaza kilize ya kende ila tunacha ya galava luisa aa wezo option nange nange na chivaba wezo yegami option nchie ende echale etecho ntia siicha inagani nyo lakumala wiki wendu nyo lati akawala wakawakuta kutambia kilomita zibili uso genze yote kari iyo mwate mnafuna simu nguino kumikiliza wala mkaka kwa luisa noru mwa ushitegi ya soka ti life genze chuka tukenda lava breakups njio singa steady relationships okay uwa ushitegi ya because wano mkazi ninge afenda passport ya wala kubiza genda kwa mkono atenga taga la kugambi kugambi anja nje funanga ali magalo yes kati nyo tabi ya unanga ali mne nyonyi ogeno kuila mkili ya sichamula isimiete hika kuila wese wiki miete doa wafa ina yeno ni Dubai miete doa wafa ina show constraints niti akala genda ya usa wazoza la kumbwana yali plani because baba ina that problem jia kumokula misa joko zara jike ndida swaba ya gara ya mwana jie wubu nufunga zeku zara ninge nyo tabi mkulachi jagina mumas because ngara wadda kwagana ye future ya mwikolachi ntono atinga Uganda kutirira chinzo banga sima kagujwa kule kuliddako ngoli ba mwakati mbade maye guno ogujje chino sasigira chiti ngabiterera eja bastard kwe imazo kunone ka muganda wange eh mugana sokade dem dem start yes demokrina waise nyange bilabi atisa kuwera ejo free economy minister abatu ne kwanga bayite ka mudongo muganda wange ndili wabi nyo ndili wabi kali jagara wunzike yes chembunzika nacho chili chimu wabanga mtufa uli ya omwami wo mwagala nyo okay ogenda bwe muleke wabanga uli ya kusobola okugumira byana abayise mu paka munadingana chili joli wabanga uli atojja bigumikiriza mote nawo mchado omwami chechimo wango mchalo mutufu unagwikisa bya nabayise mpaka ona musangira guma newo nawo ya tobigumikiriza tojja bigumikiriza mute otherwise sagala otuke atowe juice kale singa namanya sali chikoze bichi ebintu bwebiti emyaka ebiri normally kubasajja banengana na abafrika kino nchogera lunwe okay emyaka ebiri Mada inzo kunjulira minene nnyo ku Emma emyaka ebiri minene nnyo ku muchala atebwe ati nkubulira ndio soko tanga wenyalo miaka ebiri minene nnyo ku nasi emyaka ebiri minene ku mbanyiro otyo ati kati gwe nkumanye kubanga toyisa na mwezo be ebiri kale muri ku live style wojo kwanga mutugobere dembere bulunji mwera.